Emikolo n'embaga ku Bukedde TV 1. Love asiche chintu chomalaga papira ere mitendera minji josobola kuitamu okufuna omwagalwa nate we mmala okukizuula nti mukwatagana ate musobola okutuuka ku buwanguzi wabula bwe mmala okufuuka omwami n'omukyala Bayibuli erina ebyawandiikibwa abaakalana bye balina okutambulirako era nga ne mu omubuulizi essula 9 olunyiriri olw'omwenda beeranga n'omukazi gw'oyagala n'essanyu n'ennaku zonna ez'obulamu obwo obutaliemu bwakwadde wansi w'enjuba ennaku zo zonna ezitaliimu kubanga ogwo gwe mugabo gwo mu bulamu ne mukutegana kwo kutegana wansi w'enjuba ne mwana muwala Justine olunaku olwaleero bwasazeewo afuke mukyala Kalamba gwe aliko Bukedde TV eno ye Saturday edition emikolo n'embaga nga batteekamu ensimbi beba Edsons omugole ayagala enviiri ze zirabike bulungi Edsons ye yekka gw'olina okukozesa naye nga tetunnatandika mukolo gwaffe kankulage ebirooto by'abagole bano n'ab'enganda baabwe biki bye babasibirira mu bufumbo bampita Nebishaka Justine kumanya gange Isenge Kalamba kati mbade n'omwami wange tetunaba kukora mbaga naye mbade nyisabira banga nene naye mukama yazemo yademo isara zange it was my prayer if I can get a woman we can make happiness in my life. I take way to especially. Katonde sala yange yajulira. Nampa Justine. Tumaze myaka 9 turi wamu. Justine twatandika tuchali kusomero. Tuchali bana bato. Ne tugenda ne tukora bwentu mu birozo. Naye mbade sisubira ko nnaku rumutsa kuba nani na Justine. Naye katonda natuyamba. Ate rero olaba tutuse ikintu cy'amagero nyo. Kuraba nzira Justine tukoze mbaga icyo kintu cy'amagera nyo mu ramu bwanga eki tunsiza ku buwanguzi uwereza mukama to me she's so good and I'm so proud of her I pray God if she can keep the same position and if she keeps the same position the same love she showed to me I'm sure if we are going to do more than what we expect to do in our future kati maze gufuka mucara kara gufuka mucara Kalamba purire sanyo na kugurumiza mukama munze bampita Lisa Kalamba Nuriat ndi muganda wa Isenge Kalamba ndi nze last born wa Isenge Kalamba Isenge Kalamba ne Justine Nebishaka mbagala nyo eramba manyi nyo baganda bange mikwano jange bazade bange nkulide mu maka gabwe na nkulide kuva bwe twakaja mu Uganda tubade nabo babade bazade balungi amanya gange bampita Faith bana abagore omusajja ampita anti ate sister mbaagaliza obufumbo obutukuvu mbaagaliza obulamu obulungi mbaagaliza kuzaala baana bangi ate nibasanyukira mu bufumbo bwabo nze bampita Kalamba Henry nili muganda wa Kalamba Haitien tusimye nnyo Katonda lwaleero mbaga ye mbaagaliza lunaku lulungi ate abantu balungi bakkiriza mu Katonda naffe tusimye Katonda kubanga lunaku lukulu nze bampita Naomi Isenge Justine Isenge muganda wange kye mbaagaliza ye ne Justine mbaagaliza sanyu na mirembe n'obwagazi obutagwawo te mbaagala nnyo nga bwe bandaga sanyu nga muto waabwe nange mbaagaliza sanyu derere bantu ba mpisa bantu abaagala abantu bantu abakwanta bintu mpola kye baagalizako nnyo baagala Katonda Justine mukazi mulungi nnyo aagala Katonda
okusinga buli kimu muzadde muntu wa mpisa muntu ayagala kale kusembeza abantu buli kaseera na buli dakika aisye musimye nyo kubanga nkuze na yenga dadi nga mukulu wa ye mukulu mu family ateye musimye nyo era mwebaza nyo kulwe atwaga atulaga mpisa nunji na necho chikolo echo chitendo cha echo act jakoze act nunji jatulaze abade muzade kwa kufe tukuze na ye tulibana ba tulibana bana ne sister wange n'abana be naye abera muzade kufe Justine muzade mulungi ya janga tetulina mama nga mama wafe amaze okufa ne tumwebaza nnyo kubanga yatulaga mutima gwa mama mu bufumbo bwabwe mbagaliza mukama agende nga bakulembera buli kaseera nga bwe bamutadde bamuteka mu maaso agende nabo mukama abere nabo mbagaliza babereyo paka Abenganda ba Kalamba mwebale nnyo obakana ntanda gimusibiridde abagalana bano era kati omulemu katono nnyo ne 8 tons tukomeo okyalaba emikolo n'embaga ku Bukedde TV1.